Bolirucha, ngatu sembelera okujaguza olunaku lw'abajulizi, kawefube wafe okutuusako enteeka teeka, okuva mu bitundu eby'enjawulo, akyagendera ddala mu maaso. Akeetalo, endabika y'ekifo okosa n'okuyoyotebwa. Tukole kalwatu tinabenzikiriza ya Mamuri International Prayer Center nabo tebatudde okulaba nga betaba butereevu mu kujaguza oba okujjukira olunaku lw'abajulizi olubeerayo bulinga ssatu omwezi ogw'omukaaga. Mombozi yaffe ne Reverend Father Vincent Semanda okuva mu Christian Ecumenical Council of Uganda era nga yakulira Mamuri International Prayer Center nga be bakulembeddemu enteekateeka z'omwaka guno mu Sechu atutegeezezza nga bwe beetegesa obulungi okwaniriza abalamazi okuva mu nsonda zonna. Reverend Father Vincent Semanda akulira ekifo kino ekya Mamuri International Prayer Center era kati nga tuli mu nteekateeka ez'okuza olunaku olw'abajulizi aba Uganda ennaku z'omwezi ssatu omwezi ogw'omukaaga. Tuteeseteese olunaku luno era nga Evangelical Orthodox Catholic Church wano ku Mamuri International Prayer Center nga ffe bategesi b'omwaka guno. Enteekateeka egenda bulungi era abagenyi abayite bangi n'abantu ba Katonda okuva mu bitundu eby'eggwanga eby'enjawulo ate n'abagenyi okuva ebweru w'eggwanga. Reverend Father agamba nti kya bugunjufu abakkiririza mu Kristo obutayawulayawula mu bajulizi okusobola okujja ekifaananyi ekirungi eky'okulamaga n'okubajjukira. Naye ekikulu si Bakatuliki, si Bakristaayo, si Basiraamu, naye nga bwe tukuza nti bajulizi ba Uganda buli muntu yenna atya Katonda alina ky'alina okuyigiramu era bwe tuba tusisinkanye tetukungiriza ba denomination oba line of faith gye baali bavaamu naye tukungiriza omutima ogwo n'okwagala okwo kwe baayina eri Katonda. Ono agamba nti omukkiriza yenna yandisaanye okuyigira ku bajulizi bano okukolera Katonda ebikulu. N'olwekyo omuntu yenna ali eyo tuyigire ku bajulizi abo okuleka byonna ne tuweereza Katonda. Okuva mu Seku Christian Ecumenical Council of Uganda omwaka guno aba Mamuri International Prayer Center be bakulembeddemu okutegeka ebikujjuko eby'okujaguza ko n'okujjukira olunaku lw'abajulizi olubindabindo olw'omwaka guno. Yenze Rubega Sadati, Radio Delta TV ya Masuku.